Abooluganda balumbye mukulu waabwe Peter Swaga eyabagobeza emirambo ku kijja ne bakola olutalo nabo ne bamugobya mukazi we gweyawasiza mu nju ya Kitaabwe omugenzi. Omusika Swaga abatebuse naddukawo ne mukazi we Nabunya Juliet oluyombo bwe lutandise ne yeeyokya ennyumba ng'asinziira eyo okuwerekereza balamu b'ebigambo. Bano bakutte amayinja ge bakasuse ku nnyumba nga baagala okusikambulayo omulamu waabwe bamulaga essomo. Bino okubawo omusika yabawadde etteeka nti buli afiirwa aziike nga gy'abeera n'abagoba ku kijja kya Kitaabwe ne bajjajjaabwe. Buli omu aziike wuwe. Bibadde ku kyalo Ssukka mu ggombolola ye Kayunga mu disitulikiti ye Kayunga mu maka g'omugenzi Ngobi Joseph eyafa mu 2006. Bano nga bakulembeddwa Nicholas Baligeya ne Ngobi Emmanuel bagambye nti mukulu waabwe Swaga ne mukazi we beefuga buli kimu nga buli lwe bajja awaka babakubira enduulu n'abandi okubatwalaganya n'amajambiya. Yawasa omukazi atufuukidde olumbe agana maka gaffe atuuza ebyonna nabimaziiwo. Bagamba baagudde mu lukwe olwa mukulu waabwe okwagala okutunda amaka ga Kitaabwe n'ebijja oluvannyuma lw'okutunda ebibanja byonna n'abimalawo nga n'ebyali biweereddwa baganda be yabiryamudde ezanguwa. Batulambuzza ebibanja bino ebiri ku kyalo Mataba ebigambibwa nti Swaga yabitunda era nti ennyumba gy'azimba nayo si baakumukkiriza kugenda mu maaso nayo. Peter geyazimba ne mukyala we kati amaka agatunze kati ali mu nyumba yakata mulimu akola ki mwasula kyokka azimbye ebbali amalaatundewa kapaati amalaatunde agala azimbewo n'agula waali era yamuteekamu sente azimbe ennyumba egwatundewo. Eswaga ku ssimu agambye nti baganda be tebaagala mukazi we kubeera mu maka ago era nti abadde azimba ennyumba ave mu ya Kitaabwe. Nyumba mbale maliriza yange mbavii naye ate kakati era senga yaggwadda senga si misango kuba kati twakabeerayo ndowooza enfunda zirabika ziwezooba nga nnya bantu abingi tetuganyi bimpi baabimpa ne bwali bugonvu bwange nakuweereza taata kuba emyaka gye namuweereza gyali mingi. Agamba batobe bamukwatirwa ensaalu olw'ebintu Kitaabwe bwe yamuwa ng'amusiima olw'okumujjanjaba. Kati ekibaluma nga bo nze muzeeyo okufa ebintu bye yampa ebibala bikava ebibaluma. Nze sinze nabyewa tetukikkiriza ekintu ekyo. Ayongerako nti batobe kye baagala kimutabudde kubanga omulamuzi mu kkooti yabasaba batulenga famire ensonga bazigonjole bo ne beerema. Era tiyasooka otugambirawo n'agamba mugende mutuule bano bo baaliwo bateekwa okuba alinaku mutima gyabwe mibi. Collins Kafero wa maka n'eddembe ly'obuntu agambye nti atuuzizza enkiiko bbiri ng'alungamya famire eno ku nsonga z'obusika wabula Swaga n'azeebalama. Nedda Swaga gonda otegere nti banno gye bali obassemu ekitiibwa. Ono amujjukiza nti yazaalibwa ne banne era bamuwoddisa n'atuuka n'okukola ekiraamo ky'agambye nti kijingirire bajja kumusuula mu kinnya. Swaga Peter yakola ekiraamo ekiraamo tugenza obitunuulira ekiraamo omuntu aterwa yaziikibwa ddale n'akola ekiraamo emabega nga alaama nti ate nga n'okuziikibwa yaziikibwa. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.